Ugandan lifestyle, amanya nze sigawa mwishi. Mwebale kulaba kusano kugoberera embozi zonna ze tubaterayo ku 0790 9685 52. Ye namba gy'osobola okuyita kukwena nkuba kyeyo okukomyawo ng'ova ku kisaayo ky'ennyente mu kutusiza ddala yonna gy'onaabulaga. Nate era tugenda kima muganda waffe amanyikiddwa nga Nassali. Nassali okuva ku kisaawe ky'ennyonyi entebe ng'agenda mu bitundu byeyo Busiika ne tugenda okuba nga tumutwala. Njagala otwegatteko nga tugenda omusiikana ate agenda kuba nga atunyumiza ebyo by'ayiseemu n'obulamu bw'ayiseemu ng'ali mu kiyumba. Mwattu yatugambye nti omulundi guneeno neegomba nnyo surprise gye mwakolera omukyala Christine okugwa ku mwami we nga mu butuufu abadde takisuubira. Nanga abantu bange njagala mbagweko by surprise. Ntuukewo nga tebansuubira oba bawunga bawunge naye nga mbaguddeko. Kale munneegatteko nga tumusinkana ku kisaawe ky'ennyonyi entebe nze Ssegawa Mulisha. Twakimye mwannyinaffe omukyala Nassali ono nno ng'abadde mu kiyumba mu ggwanga erya Oman eno gy'akulungudde emyaka 3. Twabadde tuteekeddwa mu piikinga ku ssaawa 11 n'eddakiika 45 ekitaasobose olwa kampani y'ennyonyi eya Fly Dubai okudirayingamukko olw'embeera y'obudde eyabaddewo. Bwe tutyo naffe ne tugamba tujja kugumiikiriza ekijja kijje kasita tunaabanga tumutuusizza gy'alaga. Yabadde alagawa? Yabadde agenda Busiika. Kati ndowooza mukyala Nassali atusobodde okuba nga tumutuusa ewaka Busiika w'abeera lwakuba munnange yayagadde abantu be ndowooza abakubeko surprise si wekiri nja kukubisa omuntu pressure nze nkubuulira ojja kukubisa omuntu pressure ne katusooke tulabe reaction yaabwe gye banaafuna nga bamulabyeko si bwe kiri kubona ne gw'osinga okwesunga okulaba bonna sisasola kale ffe surprise eyaffe ekitegeeza yawedde dda
Watu lage chawe de banange ono ye mchala nasali aba mwanyinaze siwe chidi chitegeza kubibi ni mvao na chimu nkoko oba basa obe kanzu yomuko yes ndoza bi mvao na vyo kari ndoza osobolo kufuru mamu kau tuye natu sinka nata abakufu. You thought she was lying? Yeah. Yes? Yeah, she sent me a pic in the morning and she was dressed like this. So she got off, but I lost her. She went offline and I was like, is she lying? She coming, so I slept up. Just woken up just now and had him saying, Mom, is here? And I was like, How did you know it had to say? No, he came shouting that mommy is here. Who came? This one. You were the camera? I thought you were lying. Oh my God. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hey, don't know what I'm saying.
Tuli mixi. Eh. Kati abasira mu bebali babone ko mukono. Omu. Nangi. Eh na ole musilamu. Yena ngwaye. Basatu. Ufikide. Bano tu babanga badini nda. Kale, katika kati abana nyezo kubanga mbayingi. Kambali keba sokeba kwanirize buli omuru limiru mama ndoze chingero chitegera bulungi nyo noto chitegera chitegera kati mama yogero olulimi runa mwangwira lutegere bulungi bideyo sitat ebali kulabira banno ebali bakuma ataka abati tears of joy when are you crying Tears of joy. Tears of joy. Toka, mama, come here. Toka, where are you going? Eh? Toka. Mani, it's been to every mokava. Zimitro Kunkwasa, Nangi, and Gedia Maziga. I won't, Mulala. But you may not come. What's the answer? It's a pullava. I'm going to go to the house. No one would ever be any more about Japan or to the Katichi to the Gaza. Never to a woman to the man of the top. Okay. Kali, are you woman? Oh, with this, with that. I miss daughter. The second pony. They are fun and a tata. No, Ndaje yo mami omasi gadde yo. Mchala nasali kulikayo inaka video kwa donda kawa nini ngoli mbiye soko kandake kukawa katuna nyo kukabade kusimu ngoli mbiye ngoli mbiye soke mbutu ufunage artistiko mfuna kuswaga moje murabe muraba mama jabadi mumuraba jabadi Mumura Bajabat. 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 Mumura
abademi katonda mumulaba jabadde abadani mene katonda era kati buli muntu ayagala okukola ekirungi manya nti ono lye kkubo si bwe kiri nizo gena mugeye naze mulabye ebire wali olinya ku nyonyi omukisa nkuwadde olinya ku nyonyi ngaffe kati byebyo ebire osogerayo n'obiraba ekirenga kikuliwansi obiraba ebire kati mukasawo mulimu byanozeeyo kati eyo eyo gyetubadde ate okutteko nange nemaakoja mujje mutule ali wasinga okwagala maama kati mwena mujjaawo abasinga okwagala maamamwena omuntu atuddewaatuddewanonze nimusiraamu namanyira bya wansi kale abasiraamu mwenna assalaamu aleikum maama waffe akomyewo tumwaniriza tusaziza na mukazanyo kyakakabaddeko tewali buzibu tugende maaso kati kakati maama alina bingi nnyo byayiseemu eyo gyabadde ndowooza maama abaana bano baliyagadde bamanye mbutuufu akawonvu n'akagga byoyiseemu bamanye nti mbutuufu maama wamwe omuzira kyemanyi otegera oluganda nkozesa luzungu luganda n'oluzungu luyitamu engeri majority gyeri ku luganda kanoluganda okay maama waffe ng'asimbula ogenda mu ggwanga erya Omani Omani eyo sooka omubulire ku katono nnyo briefly ku kibadde ennaku zino 2-3 emabega amataba ani yaliyita amataba amataba yaba storm kibuyaga mbuyaga ekiseera kyakyo ngegenda kujja nga yamaanyi nga tsunami ebeera nga tsunami wegajjidde obadde okyali mutaka mu ggwanga erya Omani era gakusanzeeyo ansanzeeyo lwabadde lwa gajja lwakumukaaga negakomekerera mu mandi kati mmwe tegabasanze eyo mwabadde mubeera naye ngaembuyaga yabaddeyo kibyagabaakunta naye asookera mu kibuga ekikulu ow'amaanyi ennyonyonyonyonyo yabangula aliba amayumba asookera muskati then nasembayo newaffe kinansi ekinansi nakyo kibuga tawuni kati tewaliwo ba victim walabyeko nga mutuufu badduka amataba ba victim bora abantu mutuufu babadde side zeri wabadde amataba nga bazeeru bavuddeyo enyonyi z'abanonye mulimu enyonyi zeba kugamba abadde talinya ku nyonyi n'afuna ku mukisa singa newa n'amataba mutuufu gajjako mu bitundu ebimu newaffe tukigobera wala banange manya kibeera eri mwamisegawa maama kati bwe gazze mu ggwanga eryo gasazeeko ggwanga lyonna aba bitundu na bitundu gagiza ebitundu kijja nekikwata egundi yonna ensi ensi yonna naye waliwo wekisingira ddala singa wonagamba musisi azze mungi nayugumya naye eno nasembera eno nabeera mutono kati bwekityo bwe kyabadde naye ngeri kyabadde kyabadde too much balina waliwo aba afiiriddemu eyenjego
Ebali waliwo family abantu musambu bafudde. Baliwo mvubuka yadde atudde emmotoka yamunemukkiriza mu nnyanja. Mmotoka kale nyingi zayise mu nnyanja. Yabadde yalemeredde ofulumamu. Amazzi gali gajja. Amazzi gali gajja nga mangi. Okay. Nseya nina video naye siina mu video wano. Kati mwannyinaze. Ng'okeera ofuna ekirowoozo nti katika ngende nkuba ekyeyo. Ekirowoozo ekyo mbeera ki yaliwo yakuleetera okifuna? Embeera yaliwo. Embeera yaliwo nside esooka nti ndi single mom. Side endala nti ndi mukyala. Bano abato bayita taata waabwe wano wendi. Naye abakulu. Ama dad ama mom. Yes. Single mom yabera oyo nga tewali independent woman independent woman okay kali aha wobera single mom wano wali okula mulimu ki kuba kye mmanyira oyo wali okwasaganya okuvaamu ejjala nali nkolera najjera kali ansuula manda naye tusenka ne tujjeni olw'empewo ennyingi ku boda nembi stopinga. Ngokera kasubula kumacha. Twali tubeera eyo najjera. Nga nsuula manda. N'ogamba owaye sikaa. Ebivaako ne ntulaano kati nalaba school fees abaana ebisulo bya waggulu school fees. Ennyumba eno ku ssente z'okoze kuliko ezirina. Kuliko ezisobodde okugituusa baneeno. My God. Okay. Kati ofuna ekirowoozo ekigenda. Ono omwana ali ategeera. N'abalala abasinga baali bategeera. Baakimanyako nti maama agenda. Baali bwakumakya. Nga bagenda ku ssomero baali ne mbasiibula mu nnaku ennyingi. Ne bagenda ku ssomero gwe naawe n'ogenda eri okutetenkanya. Ngenda ne ndekawo kibebi kya mwaka gumu kitundu. Kyekiriwo kiri wa sisita wange yakitwala. Nawo mwagamba nti bannange mwekwate ekitabo n'ekkalaamu yentanda gye mbasibiridde. Era neebaza tebangye tolaba nti COVID mungi naye. Ono si byafe yagituula? Ono yagituula n'abadde agituula. Wafuna aggregate maker? 37 namusinga ku katono. Aliwo omulala. Atula P7. Nabadde atula 7, ono nabadde atula senior 4, then ono senior 2. Okay. Kwegamba n'obaleka gw'osobola okugenda obayiriza ekyokulya n'ekyokunywa. Ono obalese emikono gy'ani? Gya taata waabwe. Olaba oli obadde weewaanye nti gwe saidi emu taata saidi emu maama kati olaba naye waafunye ekyo ekitiibwa saidi emu n'afuuka maama saidi enda n'afuuka taata kati naye yafuuka muzadde bonna abaana be baba be. Lwaki madde musumbuwa taata? Temumusumbuwa? Mwana kusoma ebitabo bya senior 5 kuba gy'ogenda mu daddy we have freedom tetukyasoma COVID yatuwa eddembe sibo bye mubaddemu. Obadde ogenda wa? Kyabadde ategeeza obadde ogenda ku Nansi nga obadde oyagala fuuka Nansi. You want to be a nurse. Midwife. Agala kuzaalisa. Kwe gamba kyeyeegomba. Anyway, kirungi nnyo. Kati otuuka mu ggwanga lya Oman. Bano kale ennaku yabakwata. Gwe ziga teryayiika. Ziga gayiika oba myezi emeka. Nkaabye nnyo Oman wallahi. Nga kikaabye bano boolesa oba kyolabye? Nkaabye nnyo. Bw'otuulawo n'olowooza ku baana bo n'okaaba. N'owulira ng'abaana bakuyita eddobo amaloboozi gaabwe. Kale nti nalwawo okumanyiira ng'owulira abaana. Linnaku.
edobozi lyo mwana nga sinzira yuganda kuita lyo mani oba kuchikwera mundo wo chikwera mbwongo kwa gamba tojukira mwo moment yo mwana nga kusumbwa mutumye kutaleta sabuni Omoment nonga butero kujira mutumye kutaleta sabuni a cho chiba chagenda nga tichiriwo Awa mazika nigayika. Nye watu wa singa watelo kaba. Watelo kubanga walu umutu wa mnyiziza. Baso kanga kunyiza kukua kujukirebe no kaba. Heza we, buli mwana agena mchiyumba akaba. Akaba? Teli mwana akaba. Bade manyo uwa genze chusa gulamu? Uwa genze chusa gulamu, yes. Na ye, okumanyila life. Chikutuwa ile panga. Kaliko cha kutuwa lila miezi emeka. Mze. Gena mtao nini ninyo iganga, ninyo waliga, ninyo na tolulu, niba ntuwa ale maraba. Kanzo kene futike kao kia mbunide kubye, so kandule kwa nukia mbunide kubye, kubye so kujua ni wakati na mbunide. Nabi so kujua ni. Kani mbuo weza famu. Baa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 
chiringe liko bumansi kana enga mwesize olubaga ziwali maso muteredeze baga ya jambala okay tanzikiza nakubera na simu igai tanzi bono tanzi entuka mchibini mbuni mkaitunzi titia mkaitunzi kenga mbala igai tatuze chito uozu nade pingira mkaitunzi wanaenga techamuli mbala kuwa yansipa Eh, kati namugamba njagala chusa sente ngulene ku byokulya njala ennuma. Namugamba sente ziwa. Tukira bamponi nze tomwazi sente. Bamumanya bamumanya. Uliya amumanyi ajeti wanga aliyo mani. Tomuwa sente agenda kubba. Zenti nali excited. Kamuwanga agenda chusa. Zonna. Okay. Ne taxi ajikulagirira yekwese. Ba police emmanyi. Ee kabamukwata ne bamusibola okutolosa abaana. Kati aho oyingira Kenya. Wabeera yo banga ki nga tonnaba kugenda eno. Kenya. Kenya alhamdu lillah mukisa gwantambulirako mbadde ne Katonda wange kuba ngenzi. Ne sala zange ziteekeko. Ne sala zonga zonna kwezi. Kubanze basa basabira Uganda yonna. Inagenda nasangawa abana bamaze emyezi esatu. Bati banagenda olw'enfaanana yaabwe. Nga beevumanga bamanyiwa babalogerako biki. Nasangawa bamaze esatu etaano. Nga batusaba batupangisiza lodge. Nasula natuuka kiro ne nsiibawo then ne nsulawo. Nnaku oluddala. N'osimbula? Ya, ne bampeereza tiketi ne ngenda. Bas, kati wategera ku munsi gy'olaga. Yeah, Oman, n'abantu bangi mani. Otuuka mu Oman, watuukira wa? Ku office. Ani akukima ku kisaawe, musajja mukazi. Ku kisaawe? Ku kisaawe bakuwaawa taxi njajja n'akupikinga. N'akuvuga n'akutwala po. Otuuka ku office. Kimanyi oluwalabu nga tonnabakwasaamu tumanyi mwadde n'ekigambo n'ekimu. Waliwo omuntu yena alina kukomunikatinga naye mu lulimi lwe mutegeera. Mu woofiisi mwalimu omuwala omunnayuganda yankonekitinga. Nga bw'oyogera kino nti banna enjagala ku mazzi. Anze lwatuuka nti ne bansayininga out ne bantwala ne bakubira bosi wayina nnono. Olwo lwennyini olunaku. Bwe ng'otambulirako feva. Alhamdulillah, feba yonjirina. Olwatuukawo? Era ogologo busiba bwesiba bbiri. Kati otuuseewo, bosi wa kukimya amangu ago. Akututte ewaka. Otuuse ewaka, wamala myezi emeka nga tonatandika kukola? Natandikirawo. Ate feva ngeri ate ejjankala? Anti ate mba ngenze kutuula. Badde mmanyi feva etandikira n'osooka webakamu awo ennaku nga bbiri ssatu nnya ng'olyampeweeru. Ate oba mukozi? Watandikirawo okukola? Taba mukozi mba nagenda kukola. Mbe wali okola ne mashini ze bakozesa buli kimu wali gwo bitegedde. Nze natuuka waliwo abakozi babiri. Waliwo wa mwana w'omuwala wa waka. Okay. N'omukozi waka nze nali ngenze kumukadde. Jaja. Iya habo. Nenyeze kula bila habo. Jaja. Habo ya jaja. Iya. Kati aha, otali kumula bilida. Habo. Nga habo obo ina mfumbira na mulo ngoseza wage na sula vyebioka. Nga ngamba linano kola meni mwuri wande kukubano. Ngamba nze chande tanti nga nze neteka mwuri yangi, mare yangi nga kola. Nga mbo mbo lida.
Ngo chali kubiri ndi najira kuchino. Najira kuchino. Mhm. Yanti ku office bali. Oro lunene ogenda otegera obo chogera mu lweno. Ah anga mwali mu family yali yasomako. Mhm. Ni mwali mu mungundi yali yasomako madam, yali yasomako. Okay. Eh. Ngo mugamba ndize kandi tanchimanya. I know my rights. Kati ya umbota ndiko kola mchiyumba. Omukadde yali yeisa atya. Omukadde yali yeisa atya. Omukadde. Omukadde weli nabo balinga bana batu. Babanga ba baby. Chejo chingi. Chejo chiba chingi. Obwana obuto. Omukadde muzibu nnyo. Nze nafukamiranga ko n'engamba Mukama Katonda saakusaba kumpa kino. Nakusaba kumpa baana kulabirira baana. Naye si bano si mukadde. Naye akadde gakachute. Kati kachunya kati nawo mukadde babeera nja sibaagala kunyumeza ngero ebyo okuchunya kuvaawa nga kayinza okwekyanga ne kadduka mu nyumba omukadde atadduka naawe gakakookota we kati kagenda kati akolokota bwati ku myaka emeka gyakolokotedako yali ayina 100 wenagendera yali ayina 100 100 emyaka kikumi ma yali ayina 100 oba Wana bayo ne wena mubira ko yali ayina 100 wa 7 yawe wat umukazi nga yingira nyaka 18 kade ko rubira bugumu ubera bugumu buli bukokolo 180 years wana muntu akona nsabu ne bagamba akuze nga tutegeza kutinza mbali kwa mbana ngende ata abantu beli tebafa abantu bali tebafa. Tebafa mangu tebafa. Tebafa mangu. Eh, abantu genda kunonyeza weza tiketi zike na mama. Tebafa mangu. Okay. Kati akakadde ako nga wawulidde mmati myaka 18. Kayina mu luyingo oluyinza okukunya. Bannange. Alo lunaku banneerwe ne. Akatunya alenga bakano ze gandi na right pa. Ato mukubira munswe yiye. Kandi na right, akisenga ni na right. Kakola kicho. Mayo mukadde okuduka ne kisenge kyo natenga kwasika. Eh. Kwa manga duka na kone eno na kona neri ne. Nila okuduka obo kono. Yayo nona. Ano uwo muzanyo nga kunyumi. Eh. Nagira wano mukasonda. Naseka oba kwa chali chinyumonga nyumba. Kati zinga, kati zinga. Nenga yeta swala kubikola ebyo. Mhm. Teka swala. Kati erango ina okubirongosa. Ati ane wagenda kulongosa. Nkula bane mikono. Tejiri muka mumi, akatono tona akasobola kubo mukadde oyo ku nkizi na mugamba mukadde. Weberere mu ani. Nina ndiye komera. Kati wabanyega checha ndako. Bwana banganya bulabirira. Wabanyega checha ndako. Complaininga ki? Namuloka. Namuloka de yali. Kati yo chiropo chinza kubera chitya. Ah, namuloka mnene bampuliriza kwa bali bamumanye mbirazi. Nti mukadde azanya bubi. Baje akamanya embeera zaabo. Ee babagamba mukadde azanya bubi. Ezanya isaji sijagadde. Iranze namugamba habo sigenda kubeera mukwano gupaka wendi kuvaako. Sidibeera mukwano gona. Omukadde oyo yali amaaso nga kyalaba bulungi. Eya ira iriso lima. Nga alaba. Iyo mukazi nga alaba. Kati awo kumala omuloopa teyeyongera kunyiga. Nzati buli kye yakolanga ekibinga ngenda mu lopa nti bangamba buli kyakola gwe lopa. Olabye n'olugambo. Ekirabye ekitegeere. Kati olwa mu lopa bamukolaki? Eh? Uwa mu lopa bamukolaki? Bamugambangako ne bamugamba naye omukozi gw'omutawaanya ne mbagamba nenda mulekawo. Aboneka kyusa. Bambi. Era kwa naye nakasasiranga oluusi nga bakenyinyala Oba n'obulwadde bwali bwagenda kubongwa. Sukaali, anti obulwadde kati eno ffe tulina siriimu eri balina sukaali. Sukaali bwe bulwadde obuzimu obungi eno. Sukaali aluma n'akkenenya. Naye nno siriimu agenda akendeera. Hmm?
Kare banange mwekume bigambo byange yeje ali munji katika kati aha omukadde oyo wabera naye banga chingo omukola ko bo mwaka guno ne miezi esatu namukola ko ne miezi esatu nga mpuguma na ye mwe wamulala warwala nga ngenda mbe ne bakamujwaliro oku bali nyali ya uri ngalingo bana muntu wange baba natubeta kumanya yaina abana nga baina na abazukura ina na banakasatwe nakasatwe ya batya nakasatwe nange na uri mwana wa muzukuru jaji ya bitana nakasatwe jangu mwana wa muzukuru eh katika kati ya mwana gumu na chitumu omukando ya chaliyo yafa Ate mbeera ki yamuleetera n'okufa? Anti yali mulwadde, nkugambye yali mulwadde wa sukaali ng'agira n'alinnya okay. Ewe navaayo n'akolaki ngatewali amulabira. Ekitegeeza kumpi mufunze gwe yali bulamu bwe. Nga gwafaayo nti ddagala nga bwe bajja nga bali kati ekyandeetera nze okuvaayo bankyusa ne banteeka ewa muwala we. Kati ate muwala we nga mukyala mukulu naye ng'alina empisi mbi. Kati omukadde oyo bwe yafa wadda kukola mulimu ki kuba kati ogwo guba guweddewo? Naddamu. Omukadde oyo bwe yafa. Yafa nze maze olwedde okyusa omulimu. Olongo yingide kyombe kira olwennyini lwe nabaviira lwe nafuna omulimu ne bajja ne bantwala owulya kibayita feva mulya kibayita feva mulya feva mama gyatambuliramu mwesungo gisikira ojabulo nnyo kati ofunye omulimu omulala famire y'abantu bamekeyo gyogenzeemu balimukabana mukaaga ne maama ne baba Biba meka munana. Munana nange mwenda. Wasanga ya bakozi ba meka. Tewaliwo. Gomu. Zom. Nenga bana bato. Mwonyo mukado ze mweno. Ze mu bana be nasabiranga. Ha, bana bacho. Abana nabo bachunya bana. Kuba bana ba babadde n'empisa bambi. Yes baba denga bali. Njagala omulire yakantu kamu. Omwana omwala buke yakora no kamba singa kisomoka. Nali kasazuru ki? Akachi. Tekali yo. Achi. Omwala abadenga njoga nnyo. Omwala omukulu omwala omukulu. Nga kujoga kuzi. Abadenga njoga nnyo. Nga ya watoro yajja naye ngoye sonna nga omanyi wobo sikolodde makanzu zino kandula za maama we zize za baganda be nga nyingi bibeera kugunde like a drop naye ene yokutimba ko butimbi. Kati amaloziba atera ne zimuvaako. Ezange ne zikuukako. Mwamani jezi kukinako. Kati mbuli na kwa jenda ganda bali waliwa kubwa hawa. Aha ziku. Aizo kubwa. Kati zima zo kufa kuche chandako. Eh? Chicho hizo kula mgoli maka gabali. Na, nari nevasi. Na njia naziwa. Na ngamba, kuni itaoyo ononeo zinengoi. Mkama chi? Jangolo nendo. Nenda zia tegera. Basi. Nemutaka ekirungi mbaba yaliwo omwami yaliwo mugamba sagala kummanyira sagala kumbokolera sagala kunchunga ebyo byogera mu lulimi ki olwo luganda oba lweri luzungu n'olulala olutonotono lwe nalina biseera ebyo mugamba ntatata omugamba ntwanzizeyo ku ofiisi nkoyo kummanyira sagala kummanyira koni otabuse koni ze koni sinze koni koni otabuse otandisa okwo nawo kasuka ya mafumo ndaba gyoraga akamanyira kwa kula kati wena bwe yaraba nti omuntu abadde omusirise avuddemu omwasi wabanje oganyo nga nsirika ne bamanyi bali kufala kati nze nno omuntu okumbuusa nti noyina obbaanu kula mu Nigeria yangambo ino kukambola bajja kumanyira
Yes, watching. Because you're young and what I'm Mama, Mama. Nganegezam nechimizamba na wetusinkana muzifamilie za nyo ndigenza okuchala ozisinkana mu Nigeria mugamba munange atugibwa akula atya nza munaye benda tunyuma banza mwezi bwiyo munda nyorangiza amasakiro gaje kuri kasera gabe na musumo kachiko emirin die sat Ah, magazi chaga kuwa kwa mnaijeri yu. Eh? Mnaijeri ya kuwa mnaichi? Yangamba mudemu. Mudemu lumuto mfuma. Banga ata mfuma na inga. Na yetu kila kuwa gamarinya. Uone kuka. Na maro gama mudemu. Wabala ongeli jodamu mtu. Gato yomba. Na ine zikuku kaku. Kale chinunze chinchi. Sisima ina kumanya za wanai. Bukima api mamumu kazo ila kuwa tanga maraka. Singa baba baba deringi waliyeri muziyo kubinenga kusobola. Simanyi. Kati, ekintu ekyo kiba kuwa budde. Dilo watandi kukiteeka mu nkola nawe n'okandula ku ddoboozi. Awo wenyini. Buyajira. Omulundi ogw'okusatu. Aleeta okukwata amasakiro. Enambuliza naye lwaki. Omukwata nga mu bulago. Ekyo kiki. Yagala kunkya. Ali yali yanyiziza dda, yali yanyiziza dda nga mbogolera bogolero kitegeera. Ansa ye jakudamu. Nyumba. Anagamba muna Uganda. Ah, na Uganda yumba. Ulacha shaba chogira atya. Eh? Shaba chogira atya. Shagal waidi mshikila. Ani? Shagal waidi mshikila. Shagaro waidi mshikila. Eh, si watu. Do mshikila. Shagara tuddamu kumanyira. Anzo we nayomba nga tuyanzira nga munga agenda musenga akala. Ate nga nkwasa ennaku ne ngambo bamwetonde nga naye ajja kuddamu amanyira. Kati ninako, nga church mukaja nga nawe nako omukonye yaka akaluma. Eh? Kati olonga alinda okuyo omwami. Soko yali yanjagala nnyo ye naye nga alimu ndowooza akantu kali aka ak'abakazi. Andi ak'abakazi nze mmanyi kabbuba. Ati kati gwe aba akutyako olusoma. Tebabasosola. Nze bambi alhamdulillah nze abantu baabwe babadde tebansosola. Lwa twalwala COVID naye nga. Ani alwala COVID? Fenna. Gwe alwala ku COVID? Wawona mirundi eji akomayo bakuberanga kati oli mulamu ate nali tuuse wano naye wamubeera ku WhatsApp temubyogera tetubyogera timunna kabuni na kabona kati kakati akaaba olowooza okumwetondera Uganda kyemmanyi Waganda Baganda tulina kukume ekyo nakyo naawe kweki omuze akuddamu ngomaze omutabukira Mbana musomesa. Liba somo. Olonava kumalaka. Yadda kuchi. Nata niko kubeira anga pisangomu. Ndungata wakugola. Kasi omulaka nitakala kukugolira. Ito chari chiru nyo. Ok. Na inga ate siku yomba nyo nyo nyo. Elo mugamba ngomu. You just raise up your complaint. Right? Yes. Katika akati. Bintu kibe wanyumiriza mcheyo. Ebyo gamba mutufu ine cheyo. Kifunye mu kino na kino na kino. Echeyo. Kuba ekisoko kifunye mu enye kwano. Kuba mu kwano jani ansingo obunene. Mikwano jange. Kilo ze nina nyingi lwa kubona na nzigamu agwenzi. Go singa bulo obunene. Kabala nti bakola nnyo. Kale. Kale. Bakola nnyo. Aha. Eche ekirala. Ekirala. Mpeddemu abaana bange. Ngulamu n'obupoloti bwange. Akapoloti obupoloti? Obupoloti bwange. Omuntu asobola okukola ssente mu kiyumba n'agula poloti. Why not? Bw'oba ng'olina ekigendererwa. Tosobola okutagula.
Ata wonga sanyusi. Obuporoti omo chemayo nakuromu. Privately oja kunambuza kamu ku kamu. Kubate balambula kino. Uwe bale kukola. Ekirale kisemba ekyo funye mucheyo. Mucheyo funye mu mikwano. Okay. I'm going to go to the house. Mwaka muka balida kungalo. Oja ogena leta wane mbalidida. Siti ya chida kwa maamu. Okay. Nezikula chizali bade zikula. Kati banna wasika deyeyo. Batumileko wawereze yu na akalo uzo. Uwa wawule muko. Ugele yu kwa saganya mwechi yu mbachu mwadafu. Batumileko nyomu mwena mwena bakwano bange bambi. Mwena bashagala enewe bambi bakwano bange bonna. Tibaganda bange. Omanyi we tubeera eyo tubeera baaluganda naye wakuba waliyo munayuganda gw'osanga. Nga baba oli yeeraga oyinza okugamba yafuuka muwalabu. Ate n'atunya munayuganda munne. By the way, ate nerabidde okuwulira kino. Mu nnyumba eyasooka omuwala gwe nasangamu. Omuwala yantega ekiye. Nafumba bulungi breakfast. Omuntu oba omanyi okufumba nga ye tamanyi ate nga ye gw'osanzeewo. Omuwala yali munayuganda oba? Munayuganda. Banayi n'ateeka ekiyenje waliwo obupapula bubuyita balaleti bweraga bukolone nga buno butini babusiibu. Babufumba like bwa breakfast babuteekamu sukaali tegeera. Banayi n'agenda n'abuteekamu ekiyenje. Ekiramu ekifu? Ekifu nga yakijjawa. Kugamba mufune ne diet y'ennyama. Aha, amalo kiteekamu. Kati waliwo yali akyadde muwala wa waka yali akyadde. Naye kali akakazi kampi ndabika mmusingako obuwanvu. Akakikuteeramu oba akewaka. Akewaka. Kanaye akazi kantujwa. Okoze fumbira ebintu byonna bye baliramu yiddinga ezze by'ebisiibo omanye ebintu bye basiraapu ng'oweza ebya hotero. Mayi dining y'entebe 12 ne bateekako ebintu byonna n'obyoza. Obuzibu nga buva kuki? Kiyenje, wafumbira ekiyenje. Kitegeeza emmere tebaagirya. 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 Kiyenje in action. Kiyenje in action. Naye baakitegeera. Oli madamu wange yalina amagezi. Nayina mu kamera. Akakyala ako kamera naye yamucunya. Nintuka ku point ekaba amazika ngambo n'omuwala kikyekyanyi. Ono omuwala yateekamu ekiyenje. Byamucukira. Tani. Nongo tani yadda. Bakafaya. Nasooka akiwulira muku. Okay, kati aham. Obadde okyatumira abantu oba bawedde. Mira mami wango ya comió. Zeba sin la mala boca. Hey. Vale, seo. Apúrese. Ewangi? Unacho wa domo era bide. Unacho wa domo era bide. Kabadeka kodi okumusebya. Kati mu nsonga zinene. Yakusupporting okugenda. Yeah.
Mwate sagan. Tinga. Eh? Hey. Hey. You get a young grandma. Yaku kiri za naga magendo chape. Eh. Yes, kiri za. Okay? Mm. Katika akati? Mm. Awa. Yes. Manya balo Mwalimu kamera. Wali wabu ngambi, ntikati na hii ya higo kubawa nga mama, higo kubawa nga chati bange, ilo taba deli ya wala nyo. Hei. Yali. Ya higo kubawa nga mama, higo kubawa nga chati. Hei, na hii na achitula muko. Tata wama. Tata. Wani. Muno mtu wafe. Mkome zao. Mkome zao. Uwe wani. Simanyo mawateke ndeko nchaji. Mboke kena fuga. Tati yoyo kendi. Wano wakawe. Hey. Hey, waya gali ya waya ingili. Mbe umotebe mna nge. Mwe ya nilize. Mwena. Mwena. Mwena mwene sawa. Mwena. Mwena tu se sawa. Ziba demeka. Mwena tu se sawa. Emu. Mwena tu se. Chekin. Vichira. Geji vichira. Mwena. Ah, mam, is it not enough to see you last? Never seen a single Maracuya Jagulo. Ah, I'm a little get Jagulo. But I got. Hmm, say it again, all your young girl. Someone welcome Kafuba. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Bakuita kuchapa kula. Kuchapa. Hello. Na ye edobozi la ngeli jeli kwa kwa enyo. Ewe ina vamo kamwa aki. Onati ya bibuza nega sikiri zanga vya ngamba mitu. Hey. Hey, atu sana ugaba. Ya ngati ya ngeli ya bibuzo. Na ye wana nge. Na ye. Na ye nga vya ngamba. Si za na kukiza na kuno mwini nogu. Ola ni kugamba saa meko. Maybe this time. That you can go set to. Na ye yo gere de wango beta tuli wanufi. Ngwe ya gemese. Akubite. Wewe urute. Na ngamba. Beta tuli mukamera wanenga. Eh. Serious, maybe the mudam ne mugamba bade na kuzanga ndi mu shopping. Na shopping bade ti bayina ndoza sukari. Okay. Kati Nazi vida kunangamba. Baba. Chalo yazida. Ati ze may be. Ndo waza zanti arabika ngamba. Walo mchala wango mala. Weno luwero. Kati ngando waza kwa ngamba. Nenga. Kwa la sembi okogea nuno. Is it a joke? Lelo. Eh, joke. Lelo. Jo na muweleza joke message.
Ah, maybe kumacha. Where is the message? Omana kaba. I'm going to go to the message. Tumwaba demubi ya yeku gamati kuma huo. Kati meseji ajinji zemo na hizi ze. Zemo jira wa. Uwanga hao. Wena genze. Data na kuwako. Kati nzizemo jira wa doza. Sa wanga wanga nziza kugundi. Ampomo demu kao. Mba deni na kailax kendi mwa. Nijira mga gamba. Na nambe simi ya gende ya simu. Sebi tu yu nane mga gamba. Nama gamba. Waina meseji jwa mpeleza na hisa ajitegede. Kati nangamba. Nangamba simu yangene ya simu se nini ni bulungi nemu gamba oke kati simu zemu because bade sina ko gundi bade sina ko data atenga ndiye yonchari musiko mai munefe tukolera musiko tukolera musiko tugela ko mubantu tugela ko musiko wonte gedo akedi emere mje tukola fe tutubanga tujeri kutusalamiti ati tusalamiti siko waliyo jisibi bila miti iwe mtu asibi bila se tutukano nyeza musiko siko tututeka ali matili yo kutu kati ngangie yo kati wengira bide kati atemba dena akamaliza nga abadde agezaako kwagala kuteka kukadata ngamba nateka ko ngaze yo waka kati ngabandi bubi abantu bembera nabo babadde bandi mubi obudde tugende sebo fetu otuzayo obudde nga bukyali nenkolaki nensimbula kati mbadde sisuubira nti waliwo ekintu ekifaanaganako nokunzibirako nesimanyi oba leero kitikanokanokanoako kugamba kandi kate kanzibireko nekika kyenakoze amagezi bonna nabatuuzizzaawo teri avaawo naye babe muludde batya naye no omulude kunaafuluma kati mukugamba nti waliwo ali ewaka ng'obadde okkiriza nti oyo yaliwo nkugambye aŋŋambye kyala ono yakomyewo ddali bona tetulina mu kamera n'amala n'addamu munda nemugamba kati omusajja abadanziriza abadampereza ebintu nemugamba kuliko omuliro manjagala cyayi tekeko omuliro kubanjagala cyayi ngabe yakugambye ngo tobitute nkansonga sikisuubira bade sikisuubira baako obubaka bwowereza mukyala wo buyo akomyewo babi mukyala amesanyuse nnyo nakuba ndowooza basiraze nnyo happiness yange naye ndi kusanyufu mutima kozi sagala nakulaga sanyu sanyu lyange onaliyagaliza okuleetamu amaziga kati amaziga twagala jedda amaziga nga omwana omuwala oyo akaaba kati munda nekiba kibi nnyo omuntu omu okukaaba mu maka ganeeno kuba nange ndagakabyekaabye dda kubanga nze ndi muko nkimye ki okugendagenda naye kubanga tuyiramu eziri eri emanju tulundayo enkoko waliwo omukulu alunda enkoko kati agenda tuwolayo enkoko tukuwe enkoko ogende naye nobasimanyi oba mulimu etuuse naweba tetuuse njagituusa njagituusa ndi musanyufu nnyo nze ndi musanyufu nnyo lwakuba nti sagala nnyo okulaga sanyu lyange nnyonyonyo esaawa mbadde sikisuubira era sinakkiriza yuyo munyiganyigeko okumukono labe si yegwe iki sikisuubira twese notangambako sinonanzibirako nti waliwo ekintu ekyayigiddewo eddedde taata obufumbo buno tubumazeemu emyaka emeka faaba enkima muwangadde muwangaddemu ate tukyabulimu ate mukyabulimu kati kibooko kyegenda ovaawo singa yakugamba nti addayo ebwetu waddemi siina buzibu na ate bagamba nti addayo emyaka ebiri nti kati nzira emyaka ebiri osoomukkiriza simuyinaako buzibu n'ogwasooka bakkiriza nze namukkiriza afuluma awo nga nze mukkiriza
Singa sabukiza teyandi. Bagamba singa kachiko kadamu ne katula. Board. Nagamba mbutufu kanzile yon koleji. Nchape. Eroi soka chilo uzamu no gamba kagende. Nenga answer yurido ujimanyi. Yurido mbanji manyi. Because ya chingi amba kuna nda. Ali wini yokuda yati na ngenezi kilisi. Tewali wo luyombo lugenda bela untuwela jolaga. Tewali naka. Tato kubela mubana habano. Sobolo kukamu chiyungu. Abana tu abana mbakuziza babano yale kati basobola kufuma ne kati bafumba eh waduwe mini mwemizibu akawunga akakasobola bulichimba chikola kubanga mmere ya fewe liyo na tujije okay akawunga tudia matoke baga wata baga kazi bakuze eh ne yabaleka oyo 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 ona sobola kufumba ne kati bonna Era era chemanyo nitagenda kupata kwa yale kuyo kufuma. Eh. Okumana panga si. Jonali anabera wano. Echo si che jonga te lya badafu mbapo nako. Kati akomye oku. Mama tali muzi kusakumacha. Ah. Breakfast in bed. Eri amanyi le kufura. Eh. Watu msasi. Kati wana akomye oku mbula. Eh no holiday kati. Ila bulichimu chana yaka, nipo anakala kumunaza, tuja munaza. Gambo ja munaza, tuja munaza munaza. Chechimu. Aha. Kati, nandi ya gade, tugende tuchimeyo, ebintu vyo, tuvilete waneno. Ah, tata ndoza fetwe yune dene. Enkoko, aliwa avunanyi ziba kunkoko. Wali. Bas. Njituwa alila waneno. Nje jitu sewaka. Eh. Kali katsoka tufuna ebintu kana wote kateka. Eu não sei se é massa. Basta.